tuli ku lifestyle mwebale nyoko wanga mtu gobelida nze waswa Emmanuel mjwe bale ko nyongere babuza ko nimbatumira ko nimbala musanyo era nimbabuliza ko dala ndi byo muwoli mwebale kwe ku mano kwefuga mwefugire dala ena kwesigadeyo ate tuleke tubira clear na bagamba okwogera nyo kubi boyogere bya samasamwa okwatibwa ate sevo president yatugamba buli anaisa mauli na machamu ku coronavirus ono bajja kuli abakuteeka yo mukulazi msajja mukuru Pastor Augustine Yiga muno mbatagwa kuogera bita sana avaya jagamba abantu ndi coronavirus takola chi tali yo Dr. Atwine permanent secretary wa Minister of Health namugamba munone mumunde tele wano Yiga ba mukimanga abasaga ne ba mukima era Yiga ba musiba bamusiba banga abiri musavu mwezi oguwedde paka olwalero yasoka nasiba wiki emu naletebwa ne bamuma beiro nadizibwayo bwadizibwayo bwatu ko kumujja mukomera kumuleta omusango atate gwate kwa consideration ni bavuga mbo jaku na 16 16 zibade za lero naletebwa mu koti ya kumwanga wali bwaidwa mu koti munange bamugambye kigambo kimu dayo webakaye mbunyogoga paka ngena kuzo mwezi 5 kitegeza ki ndi karantini mujibaliddeko bweru karantini yajibaliddeko mukomera kuogera byanjwanjwa na kuogera bita sana mu public kuogera bito tena ko mtena maguru ebisoro kuvirako abantu okufuna akabasa nole chenyogero bategeza mwenda nabera ku Facebook oko commenting ku chintu chomanyi to sasanga njirimbi kulachiza mobchi obadde buno chino cha kwiga nyeri abantu ebigo byogera nga asaga nga gama tested na coronavirus ye musibya era omwezi guno uwobala okuva nga abiri musanvu okuyingira nga abiri musanvu kuno kunyingwe tulimu ogomweza bakulungude mukomera deni boyongera ke nakuzienda lesa tune 10 omwezi mulamba ne karantini okwa karantini yako balide ko mukomera munda lwachi kuogera bita kola chi bitajja so bantu bange let's talk where necessary water sunday kuogera toyogererawo bwato manchi akunyonyola ndadala kusongeze kusa kubyobulamu baganda bange so omukulu bwatu wali bamuzizayo munda ekitalya wali ku mitiana road era jali bwatyo komera sibyo kubera muna sidunjo kubera mu naye munange oluste mbana chakola kati wanuza kwade kulaga authority basolo musiba ebanga nali bakola ki libagadde nze baso Emmanuel mwebale nyokwanga mtu kubera mbozi nyikomeza osijajongera ko